Abasomesa, abayizi n'abazadde ababaddewo ng'omwana ono akwasibwa check, balaze essanyu era ne basiima omukulu w'essomero olw'ekikolwa ekigendereddwamu okuwa abayizi abalala ekyokulabirako. Abayizi baffe bakoze bulungi ne baanaamirira era abayizi be bamu be basinga mu byero y'eddiini. Era okugatta ebibiri tekijjaako mwana ku ekiseeringa mu luzungu ne mu ddiini. Bwetutuuseeko ku Lugazi Mixed Primary School abayo batendereza omukama okubawanguzanga buli mwaka era bye twogeddeko nabo batugambye bwe bati. Ndi musanyufu era nsuubira nti future yange eri bright. Nebazanya abasomesa bange kubanga badde bampa serious revision. Abenna mungona modo erisangibwa ewakiso ne St. Mugagga Primary School eri Mubende nabo tubakwatiriza basagambiza era essanyu lyabwe balitoolese bwe bati. Ebibuuzo bifulumye mukoze bulungi nnyo. Bitukoledde nnyo era tubadde tubiyitamu n'abaana era abaana kanabo babuuza ebibuuzo. Kidda Walime Preparatory, Bright Grammar Masaka ne Light Primary School Bulenga nago gakoze bulungi era tubasanze bajaganya. Ebigezo byabwe byonna byakomyewo bulungi. Twebazani direction waffe. Ama yafunye buna abadde asomera ku Bright Grammar e Masaka. Somero wow. Duji. Nafunye 5. Bade yasomera ku Kidda Walime. Abayizi ba State Junior Kalere basazeeko headmaster waabwe oluvannyuma lw'okuwulira ebivudde mu bigezo byabwe nga baagala abawe ebirabo bye yabasuubiza nga bayise bulungi. Tetugenda vva wano nga HM3 wadde ekirabo ki kye yatusuubiza. Nebaza nnyo Mukama Katonda olw'okutusobozesa okukola obulungi bwe tuti abaana baffe bonna ne bayitira waggulu we bati mu Division 1. Yo, ekawempe ku ssomero lya Kawempe Dicolas Primary School abayo nabo tubasanze basagambiza olw'abayizi baabwe okukola obulungi ddala era nabo tusobodde okwogerako nabo. Nfunye first grade za 5-2 ne second grade za 10. Ku Helen White Bright Future Semuto ne Lugoba Parents Primary School naye abasasi baffe batuuseeyo era abaayo bajaganyizza. Eyo omwaka guneeyitiridde bananga abaana bakoze bulungi nnyo Lugoba Parents School tuyitiridde mu Kawempe. Wadde tuli mu kyalo okuvuga y'amasomero agali mu bibuga twatuuza abaana 6 naye percentage ya feri waggulu nnyo. Ye omukulu w'essomero lya Los Pask enamungona Savio Musoke yebaziza Katonda olw'okuyisa obulungi abayizi be. Abaana baffe bakoze bulungi twatuuza abaana 5 tusobodde okufuna first grade 20. Songa naba Senteleza Lito we Kagoma ne Clever's Origin nabo bajaganyizza. Ire finally batukoledde kibatubasuubirako. Tuina bubutano. Nyo kuba best Ugandans. Nabalala bafunye 5.